Munno buli lwabanga alina kyatuuseeko oba kyakoze nga kibayamba fubanga nnyo okulaba nti omusiima kijja kubeera nga kimuyamba okuddamu amaanyi oba oliawo n'okumanyira ddala nti ddala omulowoozaako oba oliawo n'okusiringa omukwano gwammwe. Eno ye program abanoonya nze Philip Kagoko yatingi batuusaako naye nga tetunatandika program kansooke nkulageko ebimu ku program abanoonya. Ensonga lwaki ndi wano? Bwana Mafaavi oba toyina waaka? Maama ogwange guli mugiya nnene mukulukaggwa. Ina waaka. Naye abasajja obasanze otya Jamila? Ati bitiyo pede petagala katakala. Katakala from tajom tufase bulubidabidira biti. Bw'obanga weetaaga omuntu anaakubeesabeesa n'okuwa essanyu gezaako kwono anoonya waffe asooka. Amazima gava mutima lava enywezeze nsimbya amakondo sirina kyenjogera wabula ebintu by'omukwano bikusobera ze mbadde watapu ngamba kyusa omwana w'omukazi anzikakkaniza sirina buddukiro. Amanya n'eddoboozi bampita Mafaavi John, Mafaavi Yokaana, nzaalibwa Kayunga gye baaziika abaserebu abasatu kwe kuli Balabye Ekkubo, Makinyangume n'Omugenzi Ssemwanga ku ntaana ya ssente awo gye banzaala. Ndi musajja munakatemba gwe bayita comedian. Obeera comedian tobeera upcoming comedian, no, ndi comedian. Era nze yakuzanyira comedy nga mpeesa akalenzi nga ngamba neebaza abasomesa baffe okutubbira ebibuuzo nzanyira Mugomesi. Era omukyala yenna alina gwenoonya bw'anaabazze asuubira essanyu lyereere kuba nze sinyiiga ku ssaawa mbeera mu katemba mbeera nseka nawe ndaba bwali eyo. Mbeera Muyenga Bukasa, ndi musajja nkola mu transport. Nzize wano nga nze kunoonya omubeezi. Njagala omubeezi njagala ababeezi ba biti bisatu. Asookera ddala njagala omukyala nga Namagoye. Njagala omukyala nga Namagoye ng'ate ayina waaka. Ng'ayina waaka nga ssente z'oyina nga wazimba. Owookubiri njagala mukazi nga mulekwa nga talina famire, talina ŋŋanda kubanga famire ab'eŋŋanda b'omukyala kye bantuusaako kimanyi era abo nabakoowa saagala mukyala alina famire. Owookusatu njagala muzungu. Mu biti ebisatu byensomye bw'obanga mwoli ojja kunkubira, ojja kunnoonyaako. Kati kiki ekikwagaza abantu abo bonna? Otugamba Namagoye, otugamba Muzungu, otugamba mulekwa. Kati ekinjagaza mulekwa ensonga eri nti bw'obanga oli mulekwa tobeera nnyo n'abantu bakulemesa bufumbo. Pokopoko famire engambye bweti tugende wajjajja tugende wali obeera oteredde ku bbaawo yekka Mafaavi tolina genda walala. Kati ekinjagaza omuzungu bw'aba asazeewo aba asazeewo tawuliriza ŋŋambo z'Abafirika. Kati ekinjagaza Namagoye y'owookusatu obeera naye awo booti teri akukompitinga, obeera omuliko wekka teri akuvuganya ku Namagoyewo. Ate omuzungu saagala nnyo omuzungu ng'aludde nnyo muno. Abo baba bayaaye baagala nnyo abalasita nze siri mulasita abantu abagaviiri aganja njagala mukazi nga toli mu muzungu wa muno njagala weebwere. Kati Bwana Mafaavi ebintu bitaddemu amasape mangi bulala oba oli ku comedy? Siri mu comedy, ndi serious mukama wange ng'akatogo katokota bwe kasiriira. Njagala mukyala ng'ali serious owe mu biti ebyo ebisatu byembaze. N'amateeka mangi olabika okubeera n'amateeka nga mangi ddala. Sirina mateeka naye abakazi be bankoze kino. Olina emyaka emeka? Nina emyaka 36. Nina abaana 5.
naye abaana abataano abo mukulu Kaggwa siina gwe ninako mu ngalo zange ewaka. Buli mwana bamugaba lulu. Ajja gye ndi ne tuzaala ng'oyo aweta n'omwana. Ajja gye ndi ne tuzaala luli n'aweta n'abali. Kati siina mwana gwe ndabirira. Nange njagala omuntu anajja nga buvunaanyizibwa nzaalira omwana akeera agambe daddi njagala school fees, daddi njagala peeni. Nange ng'omuzadde. Ensonga lwaki ndi wano? Bwana Mafaabi, oba tolina waaka? Maama, ogwange guli mugiya nnene mukulu Kaggwa. Ina waaka. Abaana kyogamba buli mwana alina taata we? Buli mwana alina taata we. Kati buli omukyala yasooka yazaala basatu, oyo n'agenda nabo. Eyaddako n'azaala omu, oyo n'agenda naye. N'eyasembyeyo yazaala omu, n'agenda naye. Ebintu byaffe engeri gye tubeera safaali, oli mu komedi, oli eno, oli mu bivulu, otangayo obutogotogo ewaka tobitegeera nanti nga bw'obimanyi. N'ebyomukwano obiteekamu omuzannyo? Ate ku mukwano mba siriasi nnyo. Lwate abo bonna nga bakulekawo? Kati nange neŋŋamba nti kati bali beenoonyeza benkwanira eyo ebbali benjagalira ebbali ne tubeera ffenna. Kasooke mbiwumule ngende ku mutimbagano. Anajja ku mutimbagano ffenna ensi etulabe, tono gundi yafumbiddwa Mafaabi. Awo tutereeza obufumbo bwaffe. N'aba amufunye jamukwatanga ekyatika. Naye ankwate ng'ekyatika. Neze mmanyize siina buzibu, simanyi lwaki bagenda. Ebimanyi mu mize eki? Emize gye nnina gya kusanyuka. Nsanyuka nnyo. Ate bali ne bandabanga justice. Gwe muze gwe nnina. Omanyi obunafu bwo buli luddawo? Obunafu bwange kale sisobola kulimba, simanyi bunafu bwange we buli. Obunafu bwange simanyi we buli. Bagamba nti bo ki kye bakwogerako abakwawukanako? Abanjawukanako boogera simbu siri serious na kyendiko. Naye nga azadde omwana amulabidde bulungi ogenda okulaba nga oyo abwasi, oyo atemye. Kati simanyi oba kibaaki kirabika bwe balina obuze bagenda ne bakulaba nga toliiwo nnyo ewaka ne bafuna safa egundi zaabwe ne bapaaluuka. Olwo ogenze mu safaali ezo omalayo bbanga ki? Ennaku 3 wiiki bwento, simalayo mwezi. Abantu abo ebiti ebyo byonna ebisatu by'oyogeddeko wali otambuddeko nabo mu by'omukwano n'omanya embeera zaabo? Balaba era nze kyemmanyi nina ne boosi wange mukyala we muzungu naye baagalana nnyo. Ne baba bagenda manju amuwerekera, ne baba bagenda mu katale batambula babiri, oyo muzungu. Kati Namagoye ye omusajja kati baba batya nnyo gamba nti nze bandaba batya ne Namagoye. Kati nze ate oyo gwe njagala gwe batayagala tewali asobola munzijako. Kati ate mulekwa yaba ennaku yamuyingira bwanfuna aba amaze awo wengenda okunywerera ku biti ebisatu bwe kubaako omu azze ng'alina ebisaanyizo byenjagala. Kakati bw'obeera ne bamulekwa kyogamba gwe famire yaabwe oba famire ye onoobeera ogisu tomuganya na kubeera kweyagalirako mu famire ye. Ati aba talina omulekwayo omuntu atalina famire nga yafiirwa abantu be bonna. Kati nze mbeera famire ye. Kati bw'aba ayagala genda mu famire ye aba ajja gye ndi. Bw'aba ayagala kulaba ku taata aba ayitanze. Buli kimu nze mbeera famire ye mukulu Kaggwa. Nga toli mwangu oyagala mukuumira mu bumbula? Nedda muganda wange, njagala kubeera nga tuli mu bulamu bweyagaza n'oyo omuntu gwe naaba nfunye. Kati naddala oyo mulekwa njala mumalako ennaku ey'abazadde be abaafa. Baba bo weebali? Ninawo omumaama. Birala ki by'otunuulidde myaka gina kuba myaka emeka? Myaka njagala kuva ku myaka 23 paka ku myaka 35. Tosuka waawo awo oba onnemye. Bw'osuka mu 35 oba suga mami ate awo oba ompiseeko. Baba yazaalako? Aba yazaalako omwana nga tasuuka mu kubanze nina 5. Kyemmanyi bali bajja kukoowa babandeetere mbeere nabo.
ate nawe bonaaboze n'oyo omu aye nawe olina okuzaala gyendi kwegamba bonna bwe tuzaala abaana nze abanga abataano n'oli omugoze naye ne bwe tuzaalayo babiri awo tuba tukoma awo tulabirira awo. Mukwano gwammwe ogenda gukuuma oti kubeera nti guwangaala? Mukwano gwange ngenda gukuuma nga tuteesa kimu, tonsaba kyenkola, kyenkusaba kyokola. Saagala kunyiiza muntu, saagala nyiiza. Naye ate njagala ananyanjula nze mukube embaga, kubanga abasajja bakakaalukana nnyo mukuluka gwa. Okube ogera n'omukwana kati nze nnoonya, bwe mufuna ne muteekamu sente ez'okukyala, ne muteekamu ez'okwanjula, ate ne nteekamu n'ez'embaga. Omukyala naye tugabaneko, gwe nze nja kukyala, bw'onnyanjula ewammwe sente nga zizo, nze nkukuba embaga. Bwe bufumbo obunyuma obwo, anti omwenkanonkano. Ogezaako okwewala? Ate si kwewala bintu buvunaanyizibwa, naye njagala ffenna ne tulaga nti buli omu ayagala munne. Abakwetaaze bakufunye bati? Abaneetaaze sibeera nnyo wala, mbeera mu kibuga wano. Ku ngeri y'essimu mujja kunkubirako ku namba 0702 2467. Gaddiremu. 0702 2467. 0702 2467. Namba ya mukulu Mafaabi. Endabika y'omukyala erina kubeera eki? Talina kuba mumpi nga bulamu bwa nsi eno, abeere mukazi sayizi nga singako nga tansingako nnyo, nga kale twenkana bwe tuba nga tuyimidde, naye nga ate talina kuba nga ali wansi wange, alina kuba nga asukulumawo kati. Nga bw'otambula naye nawe otunulako waggulu bw'oti n'olaba nti mukazi kyekyo. Alina kuba nga si munene, medium size, si potable ate. Njagala mukazi nga omukwano tugukwase Katonda. Katunulemu katono nnyo ate tukomewo n'abanoonyi.